Tebankwatako. Bale mumenya. Angena mu nyumba. Mike yange mu mandese. Asikira kana moto. Gwe. Ekiriwo baganda baffe tuli ku kyalo tusangibwe najja nankumbi tulina ttiimu yonna era nga ekituleese amawulire gabadde gatambula ga Jamie Culture nga kigambibwa nti yavaako asagala gamba nti yagwa eddalu naye nga kigambibwa byayogera tebikwatagana so tuzina ttiimu okuli DJ Michael oba King Michael agakiikiridde Uma then tulina omusawo amanyi ebyobwongo naye ajjiddeko okulaba nti tufuna Jamie Culture ono atwalibwe mu ddwaliro so olwaliro aba sofa ekikyaliwo tuli mu kutematema kasita omu eyo yegenda okubanga eteekebwamu omulwadde atwalibwe mu ddwaliro that is Jamie Culture muyimbi wammwe awo w'ensonga talent agirina ennyimba zayimbye zeeyogerera kakati yembeera gye tulimu wano bakyagattagatta tutegeddeko nga twakatuuka ku bantu abali street wano abakola emirimu gyabwe nti ina gye yalaalidde ewa hajjati gye bagenda okuba nga batutwala ale tulabe so njagala bire nga mutwegattako mu ekituliko wano tuli kulaba nti Jamie Culture tumuteeka mu mbeera ennungi badde tusazeeyo nga Uganda Musician Association na police board n'abalala abawiba obuyambi tumusondere sente agende mu rehab era zibaddewo ezirina efamily etugambye sooke tukole ki tumutwale ewaabwe mu kyalo tunalaba nga embeera ekisuseeko then tulyoke tumutwale mu rehab naye nga kati tulinda motoka wano tukakola ku shopping ne Blackmarket Uma n'abawiba obuyambi abalala abavudde UK South Africa okulaba nga abeera mbeera ennungi tugenda mukimayo wakewe okulaba nti agenda mu kyalo era tulina eddadi basetinge off embeera bweneetamuka nga tumugjayo nga tutwala muhambu eneetereerera nga tumugjayo ng'akomo nga abeera nafiira njagala okubategeeza nti kati plan eri wet basazeewo super capital omwe ekulembedde ebeere ng'ate mwe mugenda okuba nga mutuula omulwadde okusinziira gye babalagiridde gyali kati bwe tuli mu kugenda babeere nga strategy sofa egamba nti King Michael engeri gyali omuyimbi ate nga kikiridde Uma egatta abayimbi agenda kubeera nga atamuyita mu buntu basooke boogerezeganyemukko we wabeerawo embeera yonna ey'okuresistinga oba okugaana oba okuguguba basazeewo babeere nga bakozesa ate ku maanyi ag'enjawulo ag'abavubuka abateereddwa mu mmotoka eyo ate okulaba nga bamuteekamu omulamu ogukirimu si kumutulugunya omulamu ogukiriko gwakulaba nga atwalibwa mu ddwaliro Jamie Kasujja omuyimbi abeera Jamie Culture ate okuyimba tekuliiwo sogera mukama atali abidde kutegerako kasho this is in my altar kati okuyimba sinayasoka music I'm preaching sort of stopping up preaching nkubanga microphone teriyo ategedde kati badde nsaba wano nga abagenyi nga nze Jamie Culture bweza atali ku stage alina eryakasujja ate ndi musajja muganda omuliza basenga wange temuweebula musooka mujje ku kamera sebo kaira bono aliwo ogayi brand yeja brand ngoti hapa gwe bati Black Market is this the Jamie Culture you said so come kukamereze banga Muzombe kukamera wano basina tunakanye kisoka journalism disrespect uliyo Michael sampo kamera za mwanzo washaji mutaka mukwata mutaka mundamo yindi maji mutaka mutaka kwa mtwali tuwele kale Doctor, gari ya gari. Sasa funga yeye.
Funga! Funga yeye! You're stupid. This is Uganda. We are straight. Bas. Ani kulaka market kamuteke mundu agende nekawura. Baka nataka kulaba zena kawandisa. Mukwata bagala kunkwata. Indonesa na kikoze. Nina biyo. Batagayo mulalu. Baka na chi. Dr. Kwata. Sagala wano muntu Michael. Abayini balino kulya mbenenze ndi wano siri mulalu. Naye abo bagaye batina music wange man. Otegete. Sina chenjia. Mwa misali yakola yisembe good music. Mumutwana kujanja. Bana manyi mwagala mawuli. Kulaka market whatever. Maybe. Baka nataka balaba zena kawandisa. Mukwata bagala kunkwata. Indonesa na kikoze. Nina biyo moji. Batagayo mulalu. Baka na chi. Dr. Kwata. Sagala wano muntu Michael. Abayini balino kulya mbenenze ndi wano siri mulalu. Naye abo bagaye batina music wange man. Otegete. Sina chenjia. Mwa misali yakola yisembe good music. Ndiyo nawe. Muganda wange nyina sente ku account yange. Ninako ajati asaka kwakala na yeye. Beta kulia bicheke yange black check kwe. Beta black check kwe. Sana mkani. Nipata kwa. Wale mumenya. Baganda bange abatulaba nga nse mbategeeza atutuuze ewaka ewagambye bajja culture yabadde alaalidde obasobodde okumwogerezeganya asobodde okuresistinga kuba ekyo kyabadde mu plan titusuubirayo n'okuresistinga amaanyi gakozeseddwa galabde mangi kakati waliwo embeera atezze yabadde naye akoze amajeege abamu kabo kwegamba bavubuka mbalaye nga bagayamu ku muddo kwegamba babadde baresistinga nabo nga bagamba temumutwala bakyaliwo okunnyonnyolegana tumutwala mu ddwaliro aye nga bali bagamba nti amagye gaffe temulina gye mugatwala kwegamba amaliriza ng'adduse mu nnyumba ya mulirwana era katwetwogerera mwali kwegamba tukyali mu nteekateeka naye nga sofa byokyawulira mu bantu buli kyowulira mu bantu wabbali wano kirimu abagamba nti bamutwale kozi wiiki kati namba eweze nga kigambibwa mbu mutabuka omutwe kuba kati tuba tukiwulirira eri naye we tuzze ku ground kati ekiriwo kiragira ddala nti abantu bye boogera ab'okukyalo bonna buli omu akuba munnaakaama ali ku kimu nti jamikalica yagudde ddala kyekiriwo akakati kiri wakati wa mikwano gye bano abavubuka then n'abazze omukima okumutwala mu ddwaliro okuli King Michael nga bwe nabategeezeza ng'akiikiridde abayimbi okulaba bagenda kuba nga bakwatagana batya mu kavuvuŋŋana awo jamikalica ng'aresistinga nga bwe yategeezezza sofa amagye ga King Michael gakyasingiddwa aga jamikalica gakyawangudde so kati yembeera gyetukyalimu naye nga bena tugenda kuba nga tuyongera obbi batuusaako nze lujja eno Capital News oba gwana atuyambako okumugjayo omuntu omulwadde ate mugamba mutya nti tagwala lwaki osigadde mumoloka muzeeyi togenze mutalo osanga kwogera naye anaakuwulira alayinza kulemera waala nabagambye mumukwate bukwasi olugezaako mukwata nti kikonde kibadde kyaka abayaga badde batabuse naffe babadde batutwaliddemu
kiki oyinza okwogera ku mbeera ya mutabani wo gyali muzeeyi? Mbadde nkugamba nti omuntu oba kiragisa poliisi agende mu mmotoka bali babeera naye ne bo tebamanyi nti alina obuzibu. Kati tunaabeera kubeera embeera gwomanyi egenda kuggwa. Oba kyetaagisa poliisi ejje bamuteeke mu mmotoka. Abasawo ne bannyabo omulimu gwe bazindiseeko si mwangu namwe mugulaba gwa muntu ng'alina lo era tuzze wano okufuna Jamie Culture mukakkane njogereko naye ne approach tebadde nnungi okuba nti ngenza okwogera naye kamera zonna zizze kitegedde ate nga mulimu batayagala n'atandika okukola ki nga bwabakanzera bwe mumulabye wabadde abagajambula so kyetusazeewo nze nga King Mike omulimu guno tusobola kuleka paka nga guwedde so ngenda kubeera wano embeera emala okukakana nja kumaliriza nga mufunye nga tumutadde mufo kyetumwetaagamu naye ye agambye nga abamawulire we bali wano tayagala kulabirako ddala bakamera tayagala kugamba crowd era naye bana abamukuuma baŋŋambye Jamie Culture si bw'atyo bw'abeera naye kibadde nga kyeka kati agenze kwambala oba mubuulidde gye mutwala nina ebintu byange bimuganda n'erinnya yalo mutwala nakkiriza tubadde mu kafubo nze naye era akkiriza agenze kwambala nakufuna byagenda kugenda nabyo tugende naye nze ndowooza abamawulire mulina okugenda mu reporting temulina bugumiikiriza obwo tugenda kubeerawo wano olwaleero lwonna paka era information eneddako nja kuba njibawulirira naye ng'abantu mwena abali eyo Jamie Culture tali mu mbeera nnungi ng'era bwe mumulabye musabire abalese obuyambi n'abakoze batya emmotoka zino tuzifunye zigenda omutwala gye twagala omutwala abeere nga ali isolated nga asobole okudda mu mbeera ze kuba famire ye egambye naye tunagenda mu rehab soka abeereko ne famire era kye tuliko wano naye nga taata we bwagambye